Natural disaster, you are on a
Then what you are taking up for serious and I got a lot of chicken, because Oliver will remove us. A quantum name beta Yamogizibo, Abawagizibo, Kuanti, Chiba in Giam, Chiang Chiba Kosa, and I got a lot of chicken. You are not catching me, I mean, while you want to call him, we are wanting. Sing of music, toss over like a tattoo, you know, one or two.
Of course, oluvannyuma lw'okukizuula nti kyabadde kikyamu omuntu omulala asobola okkiroza kuba ninamu n'abaana mu ttiimu yange agambye enrens nange nawulidde ne ngamba bannange kiri mu byokoze eki n'abalala naye nga mukusooka saakirowooza nakoyaimamatu so engeri gye tuli mwezi gwa Ramadan mwezi omutukuvu mwezi ogw'okusonyiwa Nze mbazira Musa era nga nze speaker wa Lubaga Division Urban Council mu lukiiko lwa KCCA. Era kano ke tulimu akeddiini akali ak'ekisiibo n'otugamba tulye ebigodo balye embizzi endowooza nti kyabadde kyetaagisa mu kaseera kano. Era nkusaba wadde teweetaaga kufulumya luyimba luno mu kaseera kano ak'ekisiibo. Kati ate kyona kizudde jjo okitegeera naye ngaate maze nnaku nga nnya oba ssatu ng'afunye ka vidiyo kweyo omwana naye jjo nabadde ku ssimu nga waliwo abaredi abankubidde redio emti abankubidde direct kati nabadde njogera nako ne baŋŋamba mbayimbiremu akapera kavaasi eyo kati mukuba nga mbiyimba nagenza owulira nga ebidiriŋŋana ne ŋŋamba tufudde jjo lwe nakitegedde ate nti n'ebigenderako bisasitanjereesikulimba omusajja yabe ali bannange obulamu bwebwo we balinnya okutukkiriza kukyalira kusudio bagita studio bagita jambula records wembeera ebiseera ebisinga bagula music wange producer temperature yakoze.